Ugandan lifestyle as a Salina Sif, Kubanga Temples in Kukwa Saganya Mombereno, Facebook, Ida, Sigala, and the Salina Sif. Waluwo lawyer, Obona Veda Munda Mateka, Omkuru Frederick Chitio, Bambi Afude, Ulvanya Maloku, Mikira Mucharawe, Susan Chitio, Ida Banobazi Kidwa Mutane Mu, Bajau Dembauzi, Bitundu Bibidi, Nivasolo Kubanga, Babazi Si. Bano badde batuze ba mu kitundu kya Wakaliga zone B gyadde bagenda maso n'okubanga bawangalira ekyennaku omwami ono yabadde mulwadde lwadde mabegako wali wabula nasuuka kubanga badde atawanyizibwa ekirwadde ekya pressure wabula ate oluvannyuma lw'okusuuka mu nga mukyala yadda mu jjanjaba ono Susan Nakungu kityo ate mukyala we obulwadde numbaka yata abadde atawanyizibwa ekirwadde ekya sukaali mu mbeera eno omukyala bwatu yadde ku kitanda ngagenda maso n'okubanga ajjanjabibwa wali ku ddwaliro lye Mengo era omutabani eyabadde agenze maso n'okubanga ali mu ddwaliro bwatu mutabani yadde ayitibwa Dennis Nsereko ate nga naye lawyer kwega famire yonna ebadde yaba lawyer mu mbeera eno omutabani we yagenze maso n'okubanga alaba okufa kwa yali badde maama we bwatyo Susan Nakungu kityo yakomyewo eka nawa amawulire gano agenda kweri kitaawe bwatyo kitaawe galeka nga mwete gamukoze bulungi mutani yagenze okwetololamu ogenda okomawo nga tempozi kitaawe ali mu ntebe agangalamye nga yasizza ddogo enkomerero bami musajja watunga naye afudde era amawulire gasaasaanye gawunyisizza nnyo abantu era nga bambi abalaika omwami ono abadde ayagala nnyo mukyala we. Bade bamaze mu bufumbo bwabwe emyaka gibadde 5 nga balina abaana bade basatu yes bade balina abaana basatu naye nga ekyamazima bw'oba otunuulidde embeera y'omwami ono okusinziza kwaga gasonda okubanga gasakibwa nti omwami ono ade yakafiirwa omukyalo omukulu abadde yakafiirwa omukyalo omukulu era nga ebbanga ttono nnyo ate nono yafiiridde kiseza nti bambi omusajja akyamukubye wala nnyo okufiirwa abakyala babiri mu mbeera nga mutuufu kaseera katono nnyo kyaka kyasinza okubanga kireeta obuzibu era bano we bagenze okuziikibwa baziikiddwa mu ntaana emu basimye ntaana emu ne balyoka bajawulamu emirundi ebiri bonna ne babateekayo era bambi bwe batyo basobodde okubanga ate mpozi babulirayo abantu bano so bambi kitalo eky'omukulu John Frederick Chitio kusa ate mpozi ne Susan Nakungu kityo abadde atempoza abagalana naye abamu ku batuuze bagambye nti omukulu ono abadde alwanirira nnyo abantu abalina ebizibu n'ettaka era nga bw'oba otunulidde embeera zaabwe zonna baadde balwana nnyo okulaba nga ettaka ly'abantu lidda mu mikono emituufu obanga bafuna obwenkanya mu nsonga bwe zityo era nga okusinza kw'abo abamwogeddeko bye bamwogeddeko bagambye abadde muntu mulamu abadde muntu w'abantu kusana okubanga ate mpozi mukyala we abadde amuwekitiwa n'okubanga amwagala so kitalo nnyo kitalo ddala sijja kubanga ate mpozi ngenda nnyo okulandaga ku nsonga eno ne nga bambi bibi byasudde okubanga ate mpozi bibaawo mukyala omukulu yali yafa yasooka bali bamuyita Rose Nalyaka bwatyo yasooka okufa ate yadde yakafuna ono naye bwatyo n'agenda so omwami nza bambi pressure yamuyitiriddeko nga nakyasobola kiwanirira bwatyo naye nasse ogw'enkomerero nze Salina Sif njagadde kubanga tempozi kwegulira eryo si lya ssanyu agulirira lya nnaku njagadde kubanga omanya ebiri mu nsi n'abantu engeri ya tempozi gye bafunamu emiswiba egy'enjawulo bantu babiri ku kijja kimu kati basazeewo n'okubateeka mu ntaana emu ate nga baagalana mwebale kubanga mugoberera nze Salina Sif olikwegana lifestyle.